Inside Story Uganda, real source of political updates. Omukukunavu owandiise ekitabo nti yes you can also can. Yes you can also can. Ngekyo osobola okudefeating an entrenched mafia gang with all its enormous resources. They started by fabricating a tape against me. Museveni Angobe. Kuba baali bamanyi nti eyo business njimanyi organize. Unfortunately for them, Museveni called me. Baali babbi bampita n'wano ku Lwamukaaga. Nabisonga nkubira essimu mbonsale ndi alinga 5 billion. Nze we nannyini ensi. As his practice was. Grabbing money everywhere. Munange nzimu nzikuwa nti. Nakanyuka ssimu wano. President yali abasinganye n'ababuuza werizi mirundi. Nebo papalikana. N'entwe yako ngenda kakuba obutambi ako n'akatunzi k'amawoowolo. Kajja kuddukira Kongo. N'entwe yako n'obutuubu bukajagaladde nako katunda amawoowolo g'abantu. Kakati bwe strategy yaabwe yali twakimuleeti whereas get money, impoverish everybody, make others hunting dogs for you, slaves, or creating the Kenyan ruling families. I started this group for 14 years, behaving myself as a fool, conducting myself as a pig. Never joke, not to joke, set house and fuller. When I want to set house, I thought it was a national asset. But I later found out somebody had grabbed it as his farm. Gwagendera makago ba president waliomanyi ntino miracles. Ayizo kujja nakanyuka bakukwatanga mbuzi. Mwenye mbuzi. Bagisibe watali muddo ne bwekaba batambula butamu. Tu nabasadinga. Tebakozesa nnyo ku sickness. Teoli mwavu ajja kuddoka gye bali and they had balina fellowship. Ngerimu kuyizi wini Uganda except Museveni and Muhoozi. Eri ku Zoom y'amaanyi nnyo. Yegenda okuliyetinga ba leaders. Era okutati ya arrogance. Nemmanya group eno Museveni ajja gikuba. Kubanga you cannot operate a mafia group which is not supported and sanctioned by the president. Nemba tunuulya nga bye bakola byonna byakusuula Museveni naye beekwese. Kyova anti media teyogera independent monitor rubbish. Kyova babadduse ne bagende wa Sultan yabakabudde ekijjulo dina media dina bagenze Mengo wa Sultan bwe bafaananye ebikolo. An independent media, the founders of Monitor are trembling in their graves. This is not the newspaper they had in mind. Independent Monitor. When 4,500 Museveni yampita nembategeera. Kati baali tebamanyi ti you spynet weri I operated the spynet myaka engaging nga tebagimanyi. And nobody believed in this country. Mulimu ayina machine yeyo. Even my family members cannot accept. Even Museveni initially dismissed it. Nesaba dumizo wa polisi yali tachimanyi kale kayohura. The president got this ebintu ebyo. Nakakasa nti mise yakwala. Yes. Kati ne batandika kulwana. Nanyini nsi naleta Abaisirairi ne bakumukolera jacket n'emmotoka lipera. Mukwata. Tumwe oyayogera najjako programu zange nagenda ne South Africa naleta ekyuma kyafeeringa ne baleeta omukyayina wano nayoza amasimu gaabwe gonna nga mulaba nabakwata ne bagenda ku Zoom. Ekiri ku Zoom yayina center yaayo ono bwayogera asirison sai energy yingiramu temuyina kyama kyonna sai ekyetayina. Wakati gwe nga miso ebakwata wayingirawo ne foreign agency ku Zoom ne basekerera Museveni nga bakomissioninga ekyawe
Yaka Museveni kaina saketi ntono 45 people nga bali ku Zoom sai energy ngira mwana ekikuba ekigu ne baleeta abachina ne bakizaawo n'ekiddamu n'ekikuba ekigu nga tebasobola kutegeera nti abajamani musegendi wadiwo abajapani babagandi wa omungezi atukwata kimu bali bakita emigemo eti anamuga nti osaaga nga yakijjeewo abangeza babazanyanga bwe bati basereka amaje bategeera tebagenda kulumba Masaka amaje Masaka bagajjayo bagatwala embalala eti anagamba bali tebamanyi abangeza nga bamuketta which I did these arrogant pharaohs afterwards niba tajitinga family yange mukazi wange yali afiiridde mukutta abakazi nembanyo abatta abakazi nabakwata ne bamuddamu ogwokubiri kawala bakaita nabukeera Pakistan yali wano Pakistan yakaba amaziga are you telling me that this man has been listening to whatever I say? No an African, there's no African with this technology. Mwenda n'abagamba have investigated. There is a Russian machine which rotates around their satellite 24 hours a day. But it's very expensive. Chigula millions of dollars kuina mukaga. Tewali achirina. This man is using machine. Nange ndamala ba mmotoka yange nenje kubecho. They concentrated on machine. Kati bali sorting. It intimidating me. What? Nabamanya. The moment they turn kasabata ne ko kuzimba. Bali bazimbi ekizimbi. Balina presidential project. Museveni bamujjeko. Yabayola president mumukimanyi. Yabuyola bonna. Nabutwala ku side. Nabukosa statements. N'ekireka. Yabayola bonna. Udi. Nanyini sina mbanda habusaris 2 times. Top that presidential project. Nizino ningamba bano okuva baguddo olutalo ku Museveni. Kati Museveni musajja mugezi. Yabagamba naba kubanga what these people don't know. The United Nations Human Rights Group and the International Criminal Court wrote to the president 5 years ago. Bamwandikira. Yes. Emyaka 5 mabiganga bamusaba ki bamugamba ki. Bagobota fire mu justice. Ne bagoba musajja wa IPC mu justice. Ne bagoba Hajati Mukwaya. Tumwebaze n'atulawo atobujulizi. Opabuli muntu yenna ne bagula amawuli 10 billion. Abachina baba sende me. Akakavuka kagenda Oman. Is an international film. Libya ani sent everyone. The Chinese, Kenyans, Rwandese, this was the center. Tebakwatibwa ko bali protected. Ne wakatinga sente zonna zingira wanonge ekonomi ya badde efukami. Babadde bamutunda milioni ya dola emu. Omuntu omulamba. Omwana omuwala atalwalangako. To transfer to more plant. Hali productive system. Millions of dollars musanvu. Nga bajjamu nabaana. Kati oyo chairman obusirubwe yajjanga ku front. Bali ne beekuyika. But omusajja kwegobakwata mu Pakistan gwe nagobawo tebamukwata tebamuyamba badduka misinde n'entwe zaabwe kati mu Pakistan alumiriza minister ayina kutemba Uhuru yakikola nona ayina by third Museveni yabakubye babadde balinze ekintu kimu kiruwa lockdown nga bajagaza stringent measures anti babadde bawo obujulizi by Zoom ono minister yayogera travel restrictions ku Zoom 3 days nebamuga on the third you are wanted to send the panic into him you see the panic people who look to the American commandos we are seen in the Kamwenge tamali basobola okuyingira waneno mu gwanga nga president akimanyi teyabawayo international relations kagamba buli my achievement sokolinde ba commandos balabiseko ekamwenge waliwo omusajja omukubano bibawadde sanctions ayine nyumba ye wagulu waliyo swimming pool wansi bank bajina
echi sai eji ina kumuyolanga kamunye sokoli nditamali kumuyolanga kamunye tugenda kulaba nga abantu babaka babukabi bwe babatwala. I'm telling you, this case has solved the succession battle. Where can these people appear in 2026? If you killed the people and you appeared, because I know they will be sentenced to they will serve 28 years in prison in European jails, they will be fined and they will become fugitive. Kati if Museveni surrendered them, tebayinza kukiza successor wa Museveni okukwata power kwaja power ate ne bati basobola kwesimbawo obutepu tubo ne bamujje kamwenge nga tali nnyo tayinza genda ate obutambi tebabumanyi kakati bwe bantaddeko arrogance I gave them goodwill nembaga you people oyo tumwebaze damaged my machines yaleta omukyayina mbabazi namugamba njaka kubira next week ngambabazi amugamba sasula sasula omukyayina wakazanyako wano ekyanyiziza baali bakola retreat y'aba advisors purpose reform eyaba presidential advisors nga bagikoledde gwe nalivudde ekyankwanza ate gwe nga bakwagazaaki anti tewandivudde ekyankwanza kati onaajoga ennyo yali alowooza you'll get a 50-50 from me najawo amafuta emotoka nagoba nakyobe nagoba akadaga tibe bampa sente agala essabo lyange bakusola eddala omulenzi gwe oyitidde okujoga abantu ligala essabo lyange izisoza obuyinkamu tutambuleko mu kagaali k'abalema essabo lyo likuwa sente olagula oli senkulu mando mando tekubwa kati president akwata 3 billion azibawa akwata ne sente aziwa Kalugire Lawyer nembabuuza muli basiru Museveni wakyabawadde lawyer we to know that you killed the people Museveni bwakola Museveni agamba ko omuntu kuwaleeta Bobi Wine write an apology your handwriting najitereka for future reference kati kwabo wali wasobola mwepankako ate nga batisi bamwekitiibwa babadde waliwo omulenzi oyo ajoga ennyo nga nesizala witamuwa ekitiibwa kakati ofunye external case gyotalinako control muwozi nga bamukuba okukamala left right and center bagambye mukati mukozi yamuwadde sente atukube to your surprise I've never seen muhozi 1-to-1 muhozi simulabangako muhozi tomulabangako never yitamali banga lino lyonna ne bwe nabeera mu state house udono stop wevumi n'agenda tekiremeta bantu kalingene wamuwoza nkolereki is a young man bagambye mbwa ezaffe aziganya hawulongo nagenza okulewa omuju era nabaweereza I've decided to withdraw from the talks because I want to tame the stinking arrogance of this young man. Anjoze ekiyitiridde alowooza ajja kunteeka mu mpale ye anzite bamutte kakati kyenkubuuza obusiru bwabwe I posed 3 questions. Byebiruwa 1 if a pastor who is not supposed to drink alcohol is accused of by his flock of preaching while drunk and an independent commission of elders abakadde b'ekkanisa tell him open your office with such tiha mukazi wange ekisumuzo yakiina omukazi ne bamuyita n'amusimba oluyina akimuggyako what does it mean nti ddala anywolaki kituufu what about a shake bana ne bakuga nti wagabudde embizzi wasobulidde banno ku mbizzi kabali masheke bajje bakebere noga nti sefuliyo zikuwese what does it mean twakitegeeza kituufu if these recordings are fake why do you panic I've decided to surrender them to the investigators you would kill up for me you would sort enkoko for me because you are going to be exonerated why are you panicking but I gave you 8 years nalowooza mbu kubanga mbasaasira tebafunanga ku humiliating defeat
bwe bajooga ne bakanyuka kasasiro bwe bajooga ne bakujja wano ne batwala wali bwe bajooga embwa neekomawo ebakolere no myaika noti kati Tamale January mugenda mutandikira ku kimulwanyi olutalo myaka 8 kati January twingide January nga lumu never allow your enemy to celebrate victory over you. They have not celebrated any victory over me except the deceptive victory. Kakati today open indicators we got only 2 accidents. Women are not dying in large numbers. Abakazi 18 bali bafanga bazala mwana wange bamutemu ali batukuku and what is ashaming ali batukuku missionary hospital and Kitovu are featuring prominently in their cases. Wawuya and Weyomba already in Hague. This arrogant boy is also heading for Hague and the chairman. Bakumando balabiseka amu newe guta abasinge anti okugendayo kirala they will never play any role in our future politics. If you can kill innocent patients when you are not in government, in total charge of government, will Ugandans be foolish in 2026 to vote you to turn Uganda into a human abattoir? Abamu bagamba nti obakuba olw'okuba oli ku kya presidential ambitions balemesa kwesimba ekyo kituufu gwe lwaki ozanyisa ensalika lwaki okuma omuhoozi wakozedde emisango emirala mbo an activist nakatabo kekikalabangako oyo badde omumanyi bamukutte kuvuma muhoozi Gode Rukira Bashaija Kakwenza. If you have already suffered elephantiasis and you expose yourself to COVID, can God forgive you? Ni amanyi nga bamutaddeko manyi ono muzeyi bamuvuma east western west muzeyi ayina engeri gyabikwatamu naye muhoozi no kyebakola tebalina mwogerako Tamale gwe mukwano gwe tuwulire two scenarios. Omukazi bwaleeta omusajja mu nnyumba ng'amanyi togenda kudda n'okomawo mwami tonadda obedda mpulira afuluuta mu nnyumba n'okuba enduulu ayagala okufuula omwenzi omubbi bamutte consider evidence. Ono omulenzi abadde avuma ebintu bye byonna. Time has changed for them. A fire deco is followed up by a patch. Mukama wamu abadde abakozesa is in big trouble. Buli gwabadde akozesa yenna bumafiya buno butumwebaze bwani buli gwe bubadde bujooga lwaki tajjaako lwaki programu zange tazijjaako nga luli yali azijjako kati anoonya ba agents bange. Abantu baga president wogo tembeta nga mukambwe nnyo abantu abamalire makomera buli ayogerako ne bamukwata ayogerako ne bamukaba fe tuba twategedde dda nti group y'abano yonna eweddewo. Yes. Bagushaje kibaliisa embizi embizi ziri Yesu zeyateekamu emizimu zaagwa mu nnyanja ne zisava zino embizi empya kizibaliisa kakati eno gurupu y'abano yonna eweddewo na yes nabagaye nti famire ya Museveni yalina emikisa ne Museveni bw'atyo mu kinaana yali tamanyiddwa obulu bwa Museveni bwa kinaana tebwogerwa era teri abwogera bagabwe bamuwa bwagenda mu nsiko basemwogere babbingwa because of short term strategies ne bagenda ewoboti teyabawaayo kannakamu dipi bakulosinga naye bajjayo kyesimira yasigala mu kkomera abadipi battibwa Sebastian egundi yattibwa egundi Africana Sembati abamutta Sendawula badda mukazi we nga tebamusanzeeyo n'abasamuwala Semwogere Semwogere yennyini bamuyajja mu gavumenti ya Lutwa baali bamutiddemu bitandisali yafa agula awoli yafa Semwogere went to Museveni as a captive at Nabingo bakadogo bamukwata ne Zedi Malulu yali chief of staff owa Lutwa muzeyi jamba afe tunakamata adui Museveni agenda okulaba Semwogere nga abali ku pick up bakadogo bebawanise empale Semwogere ne Malulu wacha hiyo Dr. Semwogere Museveni sat with Semwogere as a captive nebatesa kakati. How did Museveni take a power and consolidate his power? All of them would be successors
all of the people who the key players at the time had messed up themselves. Even if we go to Kenya, the golden case, golden bag case, Yataba Mudavadi Minister of Finance, all of them Mudavadi. Abazungu basiba mu sente nakolagana n'omuyindi natandika okukola ebibanda bya gold okwadukanyiriza gavumenti asmuggling kati banje n'abasaitoti baani bakubweyo ng'asigaddewo ali kirini ani asigalawo yali Uhuru Besigye does not mention anything about the organic case. Bobby Wine does not mention anything about the organic case. Those are failed. Gone. The organic case, yes. Ajogerako. Organic case. Ajogerako. Abimanyi. Being a medical doctor, Besigye ajimanyi. Finished. Munamu wedewo. Nzenzina mazina mudiru lyangu. Nayo tembese muhozi tabale. I've seen a humbled, stinking, arrogant man being humbled. How can this man who sleep in Zana defeat years? The man in Zana is a very arrogant man, very proud. He's not an international criminal suspect. With my head raised up. I'm a son musango gonna and Mirundi. Oli mukunyumirwa obulamu. Yes. Bali eri bayina akasango. Omwana omuwala ayambadde empale abuuka ekigwanga yeegaziya ayina empale abuuka ati atayina empale abuuka ati ayina omusanga abuuka ati atayina musanga abuuka ati jakenga bantu bakbeba babetende gone. The succession battle is over. I've helped you to shape your succession battle. Bakubimba bajiddewo. Tumazo G-shaping. It's time to go back. Teba grooming ya. It's time they can use polocracy and it's not easy. How can they use their initial strategy? Let us create wealth and influence elections by money. Tugende ku presidential speech tamale.